enali mweringa katonda ne bwozimba omuzikiti Allah akutta ne bwozimba essabo Allah akutta ne bwozimba kereziya omuntu omu Allah akutta enali mu ne bwoligikolera otaganya bwere ate kola ensobi owagire Museveni bakuba ne kitalo nnyo kitalo ddala ate munnange mu byentuuse nabyo mu kaseera kaneeno nsobola kugamba ate munnange abalina ekibiina ekya National Resistance Movement abavuddemu empagi Luwagga akumakya ate munnange we ekiro ekikeseza olunaku olwaleero nsobola kugamba nti ensonga ezitambuliddeyo akabadde kabenjedde kabusa akatutate munnange ssentebe ow'ekibiina ekya NRM ng'ate munnange obulamu mu kaseera kaneeno osobola okugamba nti zembuyaga ezikunta oba embuyaga ate munnange ezikaza engoye akyokka ng'ate ekisinga okuba nga kyewuunyisa ku saidi zeno ndi ate munange bwandise abatuuze ate munange abandi badde bakungubaga mu kaseera kaneeno abasinga obungi bakuba ngoma abagamba ate munange kibadde kituufu ensonga musajja mukulu azimutambulireko bwezityo mbikwetikidde ogenda kuba obikanya ku Phil's exclusive obisanga asesonza abeerawo ku mukutu kagadde okubanga ensonga semasonga tuzikusemberezaawo nnyo comfort zone n'osobola okubanga ate wekkanya biki ebitambula oba ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda nkugambye nti ensonga za biwoobe wabula ate osobola okugamba nti waliwo ab'enjawulo abazanyukiramuko mu ngeri emu oba endala kale nno kyolaba ku screen yo ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omusajja mukulu mu kaseera kano afudde yali amumiitinzeeko era n'abeera nga amusabula mu lujjudde oba mu lwatu face to face nagamba nti olabika ng'omuntu omubi mu njogera singa baba bakunyumyako nnyo wabula ate omuntu bwakumiitinga oba bakutuukirira ate munnange alaba obulungi obukuliko obutagambika musajja mukulu Moses Kalangwa mu kaseera kano ate munnange zembuyaga ezikunta kasooke nkwe ku tteeka eno eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oje ate munnange soka twekkaanya akabenjedde kabusa omusajja mukulu akatuta obulamu bwe mu kaseera kano nga zembuyaga ezikunta engoye esanyuse n'okusanyuka nti nsinkanye ku mwami Kalangwa ssebo nsanyusa okukolaba mwesose omulabako bw'owulira eyo nga boogera ku bikolobero byako oyinza okulowooza musajja mubi naye ti musajja mulungi bw'owulira bye baba bakukulumira oyinza okwate naye ate omusajja bwamwenya bwe musinkana mulungi kitegeeza tinabe bisobola okukoma ate ne tubeera mu nsi nga ne bwe tuba tetukkiriziganya mu byabufuzi naye nga tukkiriziganya mu ddembe lyabo esanyuse n'okusanyuka nti nsinkanye ku mwami Kalangwa ssebo nsanyusa okukolaba mwesose omulabako bw'owulira eyo nga boogera ku bikolobero byako oyinza okulowooza musajja mubi naye ti musajja mulungi bw'owulira bye baba bakukulumira oyinza okulate naye ate omusajja bwamwenya bwe musinkana mulungi kitegeeza tinabe bisobola okukoma ate ne tubeera mu nsi nga ne bwe tuba tetukkiriziganya mu byabufuzi naye nga tukkiriziganya mu ddembe lyabo byali bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange bwe yasisinkana ku musajja mukulu oyo ku mukolo ogw'enjawulo gw'osobola okugamba nti gwe mulundi gwe ogwasooka okuba nga ate asisinkanwa abizenga byogerwa nti musajja mubi ekayongeeyo ate munange waliwo n'abannakibiina aba National Unity Platform ate munange abassa ogw'enkomerero wabula ng'ensonga bazimuzingako abagamba nti omu ku abo abasaali ate munange abaatwakamu omukono mu bulamu bw'abasajja bakulu bannakibiina ekya NUP okulaba nga ate munange bugenda akale nno bo ng'aba NUP kusaidize kayongeri musajja mukulu bagamba nti akakirabe ate munange n'abalala b'enjawulo bazze bagenda mu ngeri bwetyo ng'ate munange naye gyagenzemu wabula ate mu kugenda kwabwe bo ng'alinamu n'omukono kale nosobola okuba nga weewonya ki ekitambulira ku ludda lweno ogenda kubunzikiriza nsooke mbakuweeko wabula ate ekyolaba ku screen yo basajja bakulu ate munange abasuze mu maka g'ekigo ag'omukyala Anita Amongi nsobola okugamba nti ate ababadde baleese ne kabangali eyo gyolaba basobola okuba nga ate munange batwala emmotoka eri egambibwa okuba nti Rolls Royce wabula ate nga kyagenza okuba nga kizuuka nti buli mu maka gwe bagendamu emmotoka eyo teriimu era bafubye nnyo okuba nga ate munange baginoonya akyokka nga ate munange tenaba kuba nga ezuulibwa byonna ebigenda ovaayo ate munange bwe byavuddeyo ogenda kuba obikkanya maasa wabula ate asooka onzikirize nkugirewo ate munange ensonga zino ez'ebibobe ezitambulira ku ludda olwa National Resistance Movement olwa NRM abangi ate munange bannankyukakyuka lwe bakubiddemu engalo nedikudde okusinziira ku biki ebibadde bitambulira ku mugenzi mu kaseera kano sooka obikkanya ate munange akomewo atungereko n'ensonga zino ezaleero mu butongole.
yabye bamukyali bubi. Ndi wano okubabikira Kalangwa afudde. Chairman wa NRM e Kayunga. Fefe Kaserubogo. Towumula. Abantu gumbula Fefe Kaserubogo. Ne bagezaako okulaga ensi nti ya committing suicide yetuze. Kalangwa. Twogera ku Kalangwa. Bannakayunga. Obudde buno bali mu kukuba mbuutu. Kitalo nnyo nyini ddala confirmed. Omwami Kalangwa mane a mie agenze kusisinkana diso moja kibonge kya nini fenna kitulaga naye ensi etumaliramu bwerere. Ettaka Bwana Kalangwa lyabadde ayayanira, lyabadde alwanira, lyabadde attirako abantu alirese disigaddewo. Ebyambyone byonna byakoze ku nnaku eddi byonna gwe bayita omutonzi. So nuwa mutu wano wetuvayo ne tubagamba nti kino ebisedde towakana gwani awakana. Gurina mukwebaka ofuluusi ffe tetwebaka 24/7 nya okategete. Kalangwa kitalo nnyo nyini ddala. Genda otukwatira ekifo. Okusalawo kwa Katonda bwe kutyo tosobola byonna bisobola okukolebwa naye okusalawo kwa Katonda kwasigala kuli kumu. Wasalawo nanyiga switch nagamba kati nkuyise aba akuyise. Okategedde. Yenze nuwa mutwe. Ekuli and break nzabamu nga muwoza nti page ya nuwa mutwe hakingiddwa. Yo. Afudde. Kitalo nnyo nini ddala. Obudde buno ddiiru tulina bbiri era nga nniza okugamba nti abalina ku musente ogutokomoka. Buno bwe budde obwammwe naawe yalota okukola ku kirooto ekya bizinensi etafa egenda okubeerawo for internet ate ng'ereeta ssente. Nja kugamba nti waliwo plot eyina ekyapa oba giyite land title era ng'eri located ku Kawanda highway. Wayagala okukola bizinensi nga petrol station bizinensi ezo mumanyi engeri gye zikolamu n'engeri gye zijja nusu ku nusu. Kale no plot eyo toyina kubeera nga ogisuka. Nkugambye eri half acre eri located ku Kawanda highway era nga gwayagala okukola business nga petrol stations, business hub oba any commercial ng'eri ku highway. Nga olinza okubeera nga olaba nkugambye olina kubeera nga odduka misinde plot eno obeere nga ogyewangulira. Baani abagikuleetedde? Waga Connective Properties. Bo bakola ki? Kale no obaleetera ekintu kyo oba bo badiringira mu kubeera nga batunda saako n'okubeera nga bagula. Baconnectinga ne ba potential buyers ate kasente akatini ennyo. Kati eno deal ng'eno woba oyagala okubeera ng'ogyegurabingira ennamba zaabwe weeziri awo. Kale no obeera ofuuse omu ku ba potential buyer abagenda okubeera nga beewangulira business ng'eyo oba deal eri hottest ng'eyo. Wabula nkugambye eri ku highway janguyire gwe yandyagadde okubeera nga weefunira ekifo ng'ekyo. Waga property oba Connective Properties bagamba bino bamaze obisolovinga. Abuterevu ensonga ezo nga bw'ozirabyeko nsobola kugamba nti ate munnange bo bawuliranga abasasuddwa okusinziira musajja mukulu ekibadde kimwogerwako nti ate munnange abadde ayina n'aba National Unity Platform ate munnange bwe yateekako omukono ogw'ekyuma obulamu bwabwe ne busobola okubanga nabo bukkirira ekaganga. Bwe bityo nnyo bwe biri ku sayidi z'eno. Wabula ate ekyewuunyisa oba ate munnange ekyakutte wansi ne waggulu musajja mukulu omumanyi bulungi nnyo amanyikiddwako nga ate munnange Dr. Nico yavuddeyo n'ateekawo embeera gy'osobola okugamba nti yakusoomooza. Yabadde ate munnange mu dialogue meeting gy'osobola okugamba nti yabaddemu ne Minister Baramu Barugahari. Wabula ate bwe yabadde ayogera ku mukyala First Lady Uganda Uganda yavuddeyo n'abeera nga amuyita omugenzi.
byo bigambo bye nga bogenda okubanga ate munange omwekanya wabula ate yabadde musonguwavu nnyo era yavuddeyo nabeera nga asomesa ne Balamu Balugahale ebyenjawulo nga bogenda okubanga obyekanya yabadde mukambwe nnyo ensonga zino ngenda kuba nzikubwako wabula ate anyongera okujjukiza nti bakama baffe abawaga Connect Properties abavuddeyo ne bakutegeeza ate mune ku nsonga ezitambula mu ggwanga lyattu Uganda nga bakugamba nti tobundabunda na musindigo tonoonya wawo ogenda kubanga oguteeka gw'ayagala okukola investments ez'enjawulo ayagala okukola businesses ez'enjawulo bakwetikidde the hot deals ng'ate nsobola okugamba nti ku saidi z'embaale eno waliwo prime plot etudde ku bugazi obwa eka 2 nsobola kugamba nti eri mu strategic location gy'osobola okugamba nti esikiriza buli omu eyagalwa buli omu era buli business gy'oba otaddewo esobola okubanga ate munnange etandikirawo kubanga ereeta magoba esobola okuba petrol station lisobola okuba essomero akale no bakutegeeza nti sambyako nga kaseera kakyaliwo oba ate munnange n'eddiiru ekyaliwo osobola okubanga ate munnange ogyewangulira agowe n'ate munnange nkuba kyeyo n'obeera bwe okubanga ate munnange oyagala kubanga wewangulira ddiiru eno osobola gamba agent wo n'asobola okubanga ate abatuukirira oba ne bakondako ku namba y'essimu yate munnange gy'olaba wansi ne basobola okubanga ensonga muzigonjoola ne bakutegeeza ate munnange n'ebisingawo ku ebyo nsobola kutegeeza ensonga zaabwe ate munnange si za bufere bakolagana nnyo ne bannamateeka ab'enjawulo akale no nsobola okugamba ate munnange olina okubeerumbira ng'okimanyi nti kyogenda otwala akiri ku bukakafu si bya koloboza ndagaano okujjawo okubanga ate munnange ensonga za kyapa nzikiriza ate munnange nsooka nkugireko ku musajja mukulu Dr. Nico eyavuddeyo n'abeera ng'ayita first lady w'eggwanga lyattu Uganda nti ate munnange omugenzi the late Janet binsonga zitiisa ddala ate sokozekkaanya okomewo tuyongereko n'agaliro mu butongole. Who's the late Janet? Who's late Janet? Janet, that I think has died. Why wasn't she at the swearing in? Why wasn't she at the swearing in? Janet Museveni. Yes, we think she's dead. Don't call our mother of nation. She's not a mother. She's very evil. Under her, yeah, the whole education system of Uganda has failed. Why are all you guys sending your children abroad for education? Mr. Nicholas, No, it has Mr. failed. Nicholas, when you call me, I give you respect. I want you to apologize for calling our mother Janet. She's Mama Janet. She's the mother of the nation. You know, you all these people. Why haven't you given respect to Yasin Kavuma, who was killed by security forces? Why haven't you paid respect to all those that were killed in Kasese? Why haven't you paid respect to Rita Nabukenya? Yeah, or Frank Santessa? This is selective. According to you, this family has more rights. No, you are believing in God, not so. According to God, every human has value. But for NRM, only the Museveni family has value. It's not like that, Honorable. Musajja mukulu ate mune Dr. Nico abaddengawo from day one ate munange ye nga supportinga nnyo oludda olutambulira ensonga oba olutambuliza ensonga ku side ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kale nno teyakomyawo Balamu Balugahale oba minisita w'abantu n'abavubuka yavuddeyo n'abeera ng'amuyisaamu eggaali n'amusomesa ne constitution y'eggwanga lyattu Uganda yennyini okusinziira ku biki ebitambulira mu ggwanga. Ogenda kunzikiriza ate munange ndikulekera osobole okubanga obyekkaanya wabula nsonga za biwoobe ezitambulira ku ludda olw'ekibiina ekya National Resistance Movement. Wekumireko ng'obiraba tukomawo n'amalala mangi nnyo. Being with physical body like skin, like you have mentioned. Look, Mr. Balaam, I'm going to let's talk about the constitution of Uganda, right? That is something concrete. Listen to me. Yeah, no, but I don't want to talk anymore about the Bible, Mr. Balaam. Sorry, I want to talk about Uganda. Yeah, because the Bible is clearly not in good hands with you. So the constitution is way more clear. And according to the constitution of Uganda, the power is to the people of Uganda. Yes, the power is to the people of Uganda. Sorry? The constitution of Uganda is about crime. Sorry? What does the constitution of Uganda say about crime? Yeah, what it says about crime is that every criminal should follow due process. And what we see that in Uganda there is no due process. Like this murderer Okello, within a couple of weeks you had him tried, but Alex Waiswa is still in pre-trial. Why isn't there trial? So that is wrong in Uganda. There should be the same rule of law, but there is not. The rule of law is used against opposition. You are committing any crime you want. Anita Among can steal as many iron sheets as you want.
your colleagues in the PLU can steal, can corrupt, whatever they want, because you will never be investigated. Okay, now I want to tell you about the Constitution of Uganda. In 1995, as amended, crime is not listed as a single definition in one section. Instead, the Constitution sets out principles of criminal justice, rights of accused person, and state power to define crimes through law made by Parliament. What counts as a crime? The Constitution itself does not list crimes like theft or murder. Instead, crimes are created by law passed by Parliament. Example include the Penal Code Act, the Anti-Corruption Laws, etc. So I want you to understand the crime of anything prohibited by law, punishable by the state. So key constitutional principles about crime: no punishment without law. But Mr. Balam, you really have to stop talking about the law, because there is no law in Uganda. You know very well there is a maximum time for anyone to... No, but you have to stop lying, Mr. Balam. If you lie, then I have to interject. You know very well, Machete, why Machete is in jail for 4 years. He is not even tried. That is illegal. All of these guys, they're in civic courts. Sorry, they're in military courts, and you know very well that the high courts. But you have to stop lying about the law. I have a meeting with the minister in Toronto. He's taking me out for dinner. Yes. So Article 28 verse 7 says, no person shall be charged or convicted of criminal offense which is not defined by the law. This means you can only be punished if the law already defines the offense. Presumption of innocent, Article 28 verse 3, that is chapter 3. Article 28 verse 3, every person is presumed innocent until proved guilty. Then C. Exactly, yeah, and but still Machete, Olivia Lutaya, Alex Weiswa, all these ones, they are still hold, yeah. So they should be given bail. Mr. Balam, if there is presumption of innocence, they should be given bail. And against the law of Uganda, they're not giving bail. Article 28 includes right to defend but Mr. Balam, what you're doing is totally useless. You are reading laws and laws and laws, but the laws are okay, but it's the courts that are misjudging them, that are in the hands. It's very simple. You know very well that these noob people should have been freed. They should have been on bail. What you were saying, the presumption of innocence. Did I hear you say that? Presumption of innocence? Do you understand presumption of innocence? So we presume that Alex Weiswa is innocent. And by the way, he is actually innocent. You don't want to learn from what I'm trying to teach. Because you're saying nonsense. And you could write to me, but you refuse to respond in writing, so I give you a call. Our constitution is clear. No one shall be subject to torture or cruel inhuman treatment. Thank you. But but Kakwenza was tortured by your boss. Article 24E, right to liberty and arrest rules. Article 23A, a person can only be arrested according to the law with valid reason and must be brought to court within 48 hours, which has been done. And as you know, Mr. Balam, the Constitution allows the government to investigate crime, prosecute the offenders under DPP, try cases in court. But they don't try them in court. So you can read a lot of these laws. The laws are fine, but these cases are not tried. Look at Machete. Yeah, he is not being tried. Alex Weiswa is not being tried. Kitsa Besigye is not being tried. Olivia Lutaya is not being tried. So you can read those laws. We agree on that. The problem is the DPP. It's the courts. I told you I will give you 5 minutes. You have used that. Yeah, thank you very much, Mr. Balam. But I'm still standing with the fact that you are a lying war criminal. Because in this book, where all these war crimes are being documented, you promised that you would respond and you didn't. So I'm not the Attorney General. I don't respond on behalf of government. Well, why did you promise? You promised me in that part. I'll put the video on TikTok, Mister.
You promised me. So now you're denying your own words? Come to Uganda and they come to Uganda and they explain to you. You have I have the liberty of movement, and I fear going to Uganda. And I know, and many of the people know that I would be in danger. Yes, and they are in danger. Yes. Huh? But abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.